Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubaniriza mwenabali ku Highfield Think Tank TV, Kasuma Farouk of Uganda. Tusanze kansala wenamungona omuchala owamani. Agenda babulira buli kimu. Abadde wano ku mukolo kunamungona salaf nga batikira abaana basana wineidadi. Agenda tubulira ki kyalabye ku mukolo guno gwa namungona salaf. Kansala, abantu sokko baddemu beyanjulire bulungi. Mpozi erinnya Fatuma Mukuluma Nansubuga, nga ndi kansala omulondo w'ekitundu kino namungona Kasubi. Era nga nneebaza wa kitiibwa Allah atutuusizza ku lunaku lwaleero ku matikirwa g'abaana baffe bano aba namungona salaf school. Yes. Ekusookera ddala nsooka okwebaza abasomesa abasomesezza abaana baffe bano. Mu butuufu bakoze ekintu kya muwendo nnyo. Basomesezza abaana baffe, abaana baffe kati boogerwako buli wamu. Ekyokubiri nneebaza abayizi bo bennyini obutaswaza namungona salaf school. Kuba buli w'osanga omuyizi wa namungona salaf school wallahi aweesa ekitiibwa. Kwegamba yeesisiza ddala mu ddiini yennyini. Abaana balina empisa, abaana basoma ekintu kye baagala ate ne bakikolerako. Twebaza oweekitiibwa Allah okubeera ng'essomero lyaffe naffe alisitudde essaawa eno nga namungona salaf school yeeyogerwako. Buli wamu olaba nti abaana bano bwe basoma eddiini sana wineidaadi kinaabayambira ddala okubeera nga batwala eggwanga lyaffe Uganda maaso. Ensi nga bwe tugiraba kati naddala Uganda mu butuufu nakuwalirako omuzadde essaawa eno asomesa omwana we oludda olumu. Kyandibadde kirungi essaawa eno omwana asoma ebintu bibiri. Atwale oludda olw'ensi, atwale n'oludda lwaki? Lwakhira. Kubanga ebiri mu nsi kati omwana atasomye ku ddiini mu butuufu amenya. Amenya. Ffe nga kati ng'anze omuzadde abeera mu baana. Essaawa eno omwana atasomye ku ddiini. Amenya. Kubira omulango abazadde bonna batwale eddiini nga kya mugaso. Abaana abeere nga basomesa sayidi bbiri. Babasomesa eddiini, babasomese n'edduniya. Weebale nnyo Ajat kansala akyusiza ekitundu era tusabira ddala mumuwagire mu ventures zonna zaaliko okubeera nga ekitundu kyakiikirira kiva ku level emu okugenda ku level endala.